kati ekyo tidda kukiikiriza ate kabiri twali nisabire David Aga yes twamulonda kuba zena genondera antulira twalonda Aga anti era kyovubo nera tibamwandoza tya performinga bulungi era mwene yakazira buzi we balonda Aga yaida mbukulembeza abantu bayinda Aga kubwerere nga takoze eki tateiremu na sente kuba yali adizira Aga yaja abuli yaida otaba na sente abantu baba nikibakola kibamusubira mu ndoze kinene ndoza byadema akola kikutambula bulungi kyovubo nera yakoze eki tiyayize mu parliament kuba kyakola ki ayo omuntu osooka amwetegereza abandi bali baloza nti ndoze ida performinga bulungi yadema akola ogitegeera nze kyendera mu okobera kati kanyo kankiwunzike kyendera mu okobera ababaire mu media mwena nga mwafunia akalo mugire mu parliament mutatuukayo okwedalabya mujje munooni ensako daimwe mudifune bulungi mwire mu developing family daimwe ezira bino byo mnakolera balonzi babasiima ekyo mbakobere galaali batakolera bantu muli bana kuba masikini beno mweyaguza olujjo mujje mwekolerere mbaire kuno nga tubakutira akadingiri batuuka nayo okumera mampaati kufuuka babizi mugula muro kadde mutasobola kumbedabirira mujje mukole sente mudifune muzimbe waimwe mutereze bintu byaimwe mwire mutyame ezira kintu otusirala kutusira omulonzi yali awo yena agulira mbulikola birungi baba president yalimira abantu engudo akoze buli kimu nigo bazaire nkyakere yavuma mu 7 mpa amawulire nze tompaira n'abantu abalonzi baimwe waliwo obuzibu obwolekedde essomero lya Nakibembe primary school ebugweri essomero lirina abaana basuba mu 1,300 baba bangi naye tebalina kabuyonjo akamu ke balina akanatira n'okujjula omusomesa akeyambisa n'omwana kati omwana bw'asangamu omusomesa omwana asooka yalinda omusomesa bw'amala okutikula omusomesa omwana n'alindira kati omusomesa naye bw'asangamu omwana ali agumiikiriza omwana n'akola ki n'asooka n'amaliza abatwala abakulembeze mu disitulikiti y'Ebugweri bagaye nti obuzibu buno bw'amaanyi nnyo obuyinza okuviirako endwadde okulumba essomero n'abaana bennyini okubanga tebaba basomesa kitiibwa nti obusoitoyo obwo bumanyi obukadde waliwo ekibaati olundi kirimu ebituli omusomesa ali wali asitami n'ono mwana akola kyalaba so tewabalewo mbeera yakuweebwa kitiibwa bagaye nti baagala bakulu ekikwatako baveeyo ku busonga era mbaire ndikwendaga enaawe okutaageisira ng'ebanga kituufu essomero liri mu kitundu ekyo nga mulimu okuva ku LC1 LC3 ne LC5 ne management y'essomero nga bazira tooyi then kyabulabe ino era essomero akakatokonakano y'essomero nze mba ninze nkabinga bubinge akakulira essomero mwalemerwa n'okubaako nibe mwekola mu mulimu n'abazeere beene baana egyo tooyi daabwe daakusoma busime gansi kino tudde amaadi kyona mwabaawo mwadukuba mbu essomero liri mu bubi olw'okuba muzira tooyi obukulembeze obuli ku bufu ayenga ekizibu eno ku nsonga eyo ensonga ya byabulamu alieta Nakibembe ebizibu ebiri ku Nakibembe primary school ebiri mu masomero gonna aga government mostly aga primary era datoyi yes toyi n'ebintu ebindi amasomero gano ndowooza government mu masomero ga UPE yandibeera oba oliawo eyongeza ku nsaako kuba yavayo n'enteekateeka ya UPE mu 1997 baataawo okusoma okw'obwereere abazeere timubasuubira mu kinene ino government erina okola okulondoola okumala tulina ba inspector b'amasomero tulina ba DEO mu district abo bonna balina okwetegereza ensonga ediri kutambula mu masomero aga government ngemunagikubira omulanga eyongeze esente debanaaga amasomero ago obwibi bisuso nabona kutoyo gye bazimbanga ya miryango 3 ng'eri emiliyoni 35 toyo kyeri emiliyoni 35 bwibi bungi kamaala ayenga omuntu omulala osobola ogema kereka esente wakolesa toyiyawavision erina okubaawo kati twogere ku supervision abakulembeze abatwala ebyendegereza baliinspector bonabona lwaki tubalondoolanga projektisomero nga tomugaire mafuta aida kusomero nga tomugaire mafuta aye nga talina aweebwa mafuta government temufacilitating ojjukira kino ekyennamutumba oba yali foundation nga ekutte obukadde 30 jasi bayiyeeko buyiyawo kintu bakisuulawo bakireka obwibi buli gantu buti abaana bajjatokana kutambulanga na buvuera ndowooza wazoto omwana beze bitabo kumba ali kutwala bintu kusuula yoka mpeyiwulire wama wayi bano abasirikale abaakola omulimu gwa